Baniriza ku Ugandan Kitchen nate mu video yaffe endala. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okuba ng'okola veg sandwich mu ngeri za mirundi ebiri. Ngenda kubeera nga nkola ya slice 3 ne slice 2. Ze zino vegetables ze nasazeewo okubeera nga nkozesa. Sandwich yaffe teriimu mayonnaise, so eriggwa tayagala mayonnaise atamulya, it is okay. So tugenda kubeera nga tufuna cucumber nembeera nga musalaasala mu slices entonotono nga bw'otyo bw'olaba. Muteeka ebbali oluvannyuma obeere nga ogattako ennyaanya, making sure nti ennyaanya gy'ofunye eri juice bulungi ate nga ya red bulungi nnyo. Then tugenda kubeera nga tugattamu avok ne lettuce. Oluvannyuma ng'omaze okusala vegetables ozitadde ebbali, beera ng'ofuna slice emu obeere ng'osiigayo ku side blue band, then obeere nga ogiteeka ku pan gy'oba already wahiitinze. Twagala ebeere ng'ebrowninga bulungi nga toastinga bread mu ako ka bread toaster ke batera okubeera nga bakozesa. So wano okozesa pan n'obeera nga osiigako, tokozesa buto because buto tabrowningsa bulungi. So making sure nti no either ofunayo ka blue band, ka prestige oba butter n'obeera ng'omukozesa n'ofuna sandwich eri browned obulungi nga omugaati gwe gubrowninze bulungi. So tugenda kubeera nga tuguggyako era kino tukikole ne ku slice endala. Osiiga side emu yokka, side endala n'ogireka. So nkusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange tannaba kuba ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma osobola okuba nga olaba nti mugaati gwaffe zonna slice 2 tuzitadde ebbali ziri mu kubeera nga ziwola. Buli gye zigenda maaso okubeera nga ziwola zibeera nga ziba ng'ezikaluba. So side eyo gy'oba wa browningsizza ne butter ebeera nga ekaluba bw'otyo nga bw'olaba. Then mbeera nga nsala avok ne mbeera nga naye muteeka ebbali. Then ku side eno eya slice yaffe eri gye twatoastinze bulungi nnyo wali ku pan, mbeera nga kati nteekako ketchup oba osobola okubeera ng'okozesa tomato sauce oba n'obeera ng'okozesa oil free salad dressing owa coriander naye abeera nga akola bulungi. Kino kigenda kugiyamba okubeera nga ofuna sandwich eri wet bulungi ng'eri juice. Then mbeera nga ngattako lettuce ne ngattako ne cucumber. Oli waddembe okubeera nga you arrange mu ngeri gy'oba weetaaze, tewaliiwo nnyo any other procedure oba y'engeri gy'osobola okubeera ng'okikolamu. So kyonna engeri gy'oba oyagadde okubeera nga sandwich yo gw'ogipanga ebeera just fine. Era woba oyina vegetable ku zino gy'otalya beera nga era togiteekako oba ng'okyusaamu. Then ku slice ey'omumakkati nakozesezza blue band ba prestige. Eriggwa ayagala mayonnaise oba eriggwa amulya, then osobola okubeera ng'okozesa mayonnaise. Then okumubeera ng'omusiigako kiyamba okubeera nga slice eyo ey'ammakkati ekwata bulungi n'ekwata vegetables ziri zonna z'oba otaddeko. So making sure nti nno slice eyo ey'ammakkati obaako ky'ogitaddeko such that yonna vegetable gy'oba otaddeko esobola okubeera ng'ekutteko bulungi. Oluvannyuma nzizaako avok ne nzizaako n'ennyaanya ne nsizoninga n'omunnyo ne pepper ne ngattako slice eno endala era nayo nga ngigasseeko ketchup nga sandwich yaffe ewedde bw'etyo nga bw'olaba. Eri so flavorful, ejjudde vegetables nga bw'ozityo bw'ozirabye. Nga breakfast ogimaze, nga brunch ogimaze, nga lunch box ogimaze because wano obeera ng'ogipackaginga bulungi nnyo n'ogirapinga n'obeera ng'ogiteeka mu lunch box yo for lunch. Kusaba obeere ng'osubscribinga okunnyambako okubanga channel yange ekula bw'otyo nga bw'olaba. That is Ugandan Kitchen. Beera nga ogiggyako awo onyiga kade, awo kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Ddamu obeere ng'onyigawo awo ojje wano otaninge on notifications zo, awo kiba kitegeeza ojja kubeera notified buli lwe mba nga ntaddeyo video. Kusaba buli w'olaba video obeere nga you put a like oba thumbs up. Kino kiyambako okuba nti video zange buli video webeera ne views nga nnyingi, buli omuntu wabeera nga asaakinga YouTube ebeera nga egireeta mangu video eyo. So nkusaba buli w'oba ng'olabye video beera ng'olikinga. Mu kulikinga muno views zibeera nga zeeyongera n'abantu abalala okubeera nga bajja ne balaba video ne balikinga ne basubscribinga. Then kati tugenda kubeera nga tukola sandwich yaffe ey'okubiri, eno yeno ya slice 2. So this time round tetugenda kubeera nga tubrowninga bread yaffe oba slices zaffe zino. Ngenda kubeera nga nsalako kuno ku side nga bw'otyo bw'olaba. Then mbeera nga slices zino zonna nziteekako ketchup
osobola okubeera nga okozesa organic mayonnaise naye gyali, so osobola okubeera nga omukozesa, oba slice emu n'obeera ng'oteekako ketchup endala n'oteekako mayonnaise, oba zonna okubeera nga oziteekako mayonnaise okusinziira ggwe ky'oba weetaaze. Then oluvannyuma mbeera nga nteekako lettuce, okuteekako any salad dressing yonna gy'oba okozesezza oba sauce yonna gy'oba okozesezza, kiyamba okubeera nga vegetables z'ogenda okuteekawo wakati oba z'ogenda okubeera ng'oteeka mu sandwich zibeera nga zikwata bulungi nnyo ne ziholdinga sandwich n'ebeera ng'eri firm bulungi. Then mbeera nga kuno nzizaako cucumber, ennyaanya ne mbeera nga nsizoningako n'omunnyo. Teweerabira oba oyina ka black pepper okateekako, ayina dry herb gy'oyagala okubeera ng'otestingira mu sandwich yo, naawe obeera nga kati ogigattako n'obeera ng'omaliriza ne avocado era naye n'omusizoninga n'omunnyo, n'obeera nga kati oholdinga bulungi nnyo sandwich yo n'ebeera ng'eri firm bulungi nga bw'otyo bw'olaba ng'eri done, ng'oli ready okubeera ng'ogyeservinga ng'ogyenjoyinga ne family yo. So thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Breakfast ebeera ewedde, lunch box obeera ogimaze, ate nga ekkusa eri full of nutrients ez'enjawulo from the different vegetables omuntu z'oba osazeewo okubeera nga okozesa. Eri so yummy and tasty. Yeah, until next time, please don't forget to subscribe, like and share. Basaba mbeere nga mucheckinga out my other recipes, videos ez'enjawulo z'osobola okubeera nga preparing over the weekend for your family, for your loved ones. Ezimu z'osobola okubeera nga preparing ne zikutwala for some good days. Naddala nti it is a weekend, osobola okubeera nga ninamu recipe gy'o preparing n'emala ennaku 4-5 ng'oziyina ewaka, abaana abasomi nga tebetaaga kubeera nga buli ku makya onoonya kyakunywera ku caayi. Naawe kennyini omuntu ezimu osobola okubeera nga preparing era n'ozifreezinga buli we weetaaze, oteekako wali just microwave n'obeera nga you enjoy your breakfast. Until next time, thanks for watching.